Guno gubadde mukolo gw'abakyala ogubadde ku kitebe kya disitulikiti y'e Kiboga ogwetabiddwako abakulembeze mu gavumenti ku mitendera egy'enjawulo ssaako bannakibiina kya NRM abatali bamu. Bannakiboga basinzidde wano ne basaba Minisita Nankabirwa okubasonyiwa byonna ebyaliwo mu kalulu akaggwa bw'ati akomewo yeesimbewo ekisanja ekijja kuba bafiiriddwa nnyo ekiseera kye baamusuula. Kiboga ekwetaaga. Mukama gy'anandagira kye nakola. Minisita w'ebyamasannyalaze n'ebyobugagga eby'ensibo era nga ye ssentebe wa NRM mu disitulikiti eno, Ruth Nankabirwa Ssentamu, asabye abazadde okufaayo ennyo ku mwana omuwala naddala mu nkola ya tekinologiya kibayambe okuvuganya n'abalenzi. Bw'omulaba mu lusayansi omwo, Muyambe, kubanga tulina omukisa. Era juzi fenga mu ministry yange ya energy twalina abakyala banonda okuba petrol ow'abakyala mu byamasannyalaze n'obugagga obw'omutaka women in energy and extractive network. Abakyala batendereza omukulembeze w'eggwanga olw'okwagala omwana waabwe Nankabirwa buli kadde ng'amugonnomolako ebifo ebisava ebibayambye ng'ekitundu. Omukolo guno gutambulidde ku mulamwa ogw'obuweereza obutasosola mu byenjigiriza, ekikula ky'abantu, science ne tekinologiya wamu n'ebirala.